Nebaza mwenna Tayari TV abatulaba mwenna mwenna. Tweyanzizza okubeera nga mujja okusharinga naffe omukolo gwaffe guno gw'ekitiibwa. Amannya gaffe. Amannya gange bampita Sheikh Arimya Yakubu nga ndi mukulu w'ettwale ly'Ekyeyirumba mu Isingiro district. Tuli wano ku mukolo guno ogw'ekitiibwa ogw'okusala ebisolo bino. Tulina bannaffe okuva mu ggwanga lya Turkey nga bakulembeddwa ekibiina bakiyita Tabaraka Foundation okuva e Kampala. Ofiisi enkulu ziri mu Kampala nga basazeewo batuleetere ekyengera kino okulabika nti abantu ba Western Region naffe tuganyulwa mu pulogulaamu zaabwe zino. Olwaleero tulinawo ente 100 era olwaleero ndowooza tuyingidde mu nte 6 ze baakabaaga. Olunaku nga luno luba lwa kitiibwa nnyo okusinziira mu ddiini yaffe n'enjigiriza yaffe mu Busiraamu nga tuba tujjukira mukadde waffe jjajja w'abakkiriza Nabbi Ibrahimu bwe yali omusajja omugabi. Yali mugabi nnyo n'atuuka n'okugamba nti Katonda wange singa ompa n'omwana nsobola n'omusaddaaka. Naye Allah subhanahu wa ta'ala yajja n'aleeta ekirooto ku Nabbi Ibrahimu, ate ebirooto by'abannabbi byabeeranga nga bye biri bituufu. Kaakati akwata omwana we, aloota akwata omwana we Ismail, yadde mwe mugamba Isma. Naam, kaakati amukwata agenda omukola ki? Okumuwaayo okumusaddaaka. Mwangu ddala Allah yasindika malayika Jibril, Gabriel n'amuleetera endiga ey'ekitiibwa ng'erabika bulungi nnyo. Ng'oggyeeko okujjukira ekikolwa ekyakolebwa ku olwo lwennyini, ffe mwe ng'abasiraamu, ali eyo omusiraamu ali eyo, ekikolwa kino kimuyigiriza kimuyigiriza okuba n'omutima omugabi nga Nabbi Ibrahim bwe yali. Era kimuyigiriza omukwano okubeera nti bino ebisolo tetubisala nti tuwe basiraamu bokka, abantu bonna abali wano n'abala bagenda kujja, mujja kuba mulaba abantu bano 2000 ze twawadde cards okuyingira muno bagenda okufuna ennyama, abasiraamu n'abatali basiraamu. So kino ekikolwa kiba kirungi nnyo omusiraamu n'atali musiraamu by the way okubeera ng'omuntu owaayo ku lwa Katonda. Okay, ogwe mwamuhurira kandi yabashoborera abantu abahire cards n'abantu 1000 abarize kuba nibavuna ahantu 10,000 babase kuba nibafuna okuruga mu organization erikuruga mu Turkey. Turi omu Rimbarara na nombicweka ebindi ebitari bimwe Fort Portal, Kabare, Kampala okureba ngu twakusyaho 360 degrees coverage ya Idi Aduha omu ihanga ryona. Otakaruga tayari West Tambura Adolf Ayureka ahari Nyamitanga Secondary School. Mwebale munonga.